kubanga otonzewo otaddewo obutali kumativu bw'abantu olwo kitegeeza oteekateekawo enteekateeka esigala ng'eggwanga likuumirwa ku ntalo. Kyekikakasa ekyo nti kyova olaba nabo bennyini baba bakola ebintu byabwe nga bannaffe abo abanene bakukusa bikukuse. Bwe mbanga maybe mbadde mwesimbu mu mirimu gyange gye nkola nga sirinaayo kyabukuusa kyonna kye nkoze, lwaki bwe mba nkola akaduuka kano ŋŋamba nti edduuka si lyange, ennyumba eyo si yange, ennyumba ya Pablo giwandiike mannya go n'edduuka Pablo. Kati genda otule mu dduuka era gw'osuubula, ojja kulaga nga ng'osuubula era gw'otuula awo gw'otunda, naye nga byonna byange. Bwe mbikukusa kiba kitegeeza ki waliwo ekintu ekitali kituufu kye saagala bannayuganda bakole ki bategeere, kubanga bwe banaakitegeera nandyesanga ng'ebintu ebyo babitutte. Kakati ebuba olw'okubanga bennyini beewaako obujulizi kiba tekyetaagisa kugamba nti abantu babbiddwa. Pulezidenti w'eggwanga omulamba bw'ovaayo n'ogamba abantu nti gwe byobugagga by'eggwanga eddamba olinako ku akawunti emiliyoni zo 3 ne kapikipiki kano kameeti n'omuggo, ate n'omala n'otugamba nti naye ate omuggo si gwano mu Uganda kubanga ogwo nagujja Congo. Kiba kitegeeza nti ekyamazima tetulina pulezidenti waffe mukulembeze waffe, tulina muntu munyazi. Naye ng'eriyo ensi ezikuwaako obujulizi nti alina street namba mu nsi endala. Oba nfuna lwaki tobiteekerateekera wano? Era nze mu butasoma bwange n'obutuba nti sinze omu ku balina emikisa egibeera abakulembeze nti nali njagala nnyo lino libeera etteeka. Kwegamba eggwanga lirumirirwe abantu baalyo nga liteekateeka abakulembeze. Kino kyandibadde nga kimu ku bisaanyizo nga tuteekateeka abakulembeze abanaatukulembera. Nti omuntu yenna nga ayagala okujja okwesimbawo nga tannaba nakwewandiisa asooka ayoleka ebyobugagga bye nga twetaaga ebitundu 80 ku 100 nga biri mu kitundu kyayagala okukulembera. Okuva ku bwerosi ate nga birabika so si biwandiiko bino bantu ebabikola. Okuva ku bwerosi oyagala bwaki nti bwakiyamaani yanje ebyobugagga bye njagala bwemupi yanja byebugagga biri ki mu constituency eyo. Si kubeera nga bakuzaala Masaka kati n'ofulutuka eyo nojja ogenda okulembera Mukono otandika okunyagulula Mukono ng'ate ozimba Mpigi. Oba kitegeera lwaki kyandibadde kigasa nnyo nze mu ndowooza yange ey'obutamanya guno nkozesa mutwe gwange nti singa kyali bwe kityo oba singa kibeera bwe kityo abantu baba basobola okukuuma ikonomi y'ebitundu bye bakulembera. Kati keetadde wano akaduuka kange mba nnyimirira bulungi nnyo mu lugero lw'Abaganda olw'Ekiganda nti enkima tesala gwa kibira. Tuyinza kuŋŋatika tusenyi asaanewo. Oba kitegeera era amagezi gonna bwe gajja nga gakusaanyaawo ssenyi akukitegeeza nange enfungiza. Naye bwe mba sirinaamu kinkakamu kintuuzaamu mu ssenyi nsigala nga mbova avaawo aveewo naagenda ekiyini. Oba kitegeera kati abo ye bantu abamu be tulina. Era nze nina obusungu bungi nnyo kankikugambe bwe tuli wano. Nina obusungu bungi nnyo. Waliwo abantu abazze mu bitundu ne batukoleramu emirimu. Mulimu abasawo ba fisheries mudde ebbanga nga mbalaba nga muno mu bitundu mulinganga omutali baana basomye. Oba kitegeera n'abeera muno n'akulumulira ssente muno naye nga zirina gye zigenda gye zikola walala eri gye ziraga ne bamukungiriza okuba ow'amaanyi naye ng'ekitundu gyazijja nga kyo kisigadde kyeyabuza bulijjo. Kati mukama wange sewo kwendowooza yange nti si kibi esaati eyo enkofiira eyo okunyumira esebo Kigoka nyini wejjemu endowooza ntonda mukisa gubeera mukulembeze mu ggwanga lino. Naye ate olina ebirowoozo ebisinga n'ebyabakulembeze abali mu bifo ebimu. Ekyo kyateekebwateekebwa bwe kityo. Abaganda bagamba njajjanjaba omulwadde si yamusikira naye olowooza kyandibadde bwenkanya. Ne wankokota gaayamira bumizi naye si buli kyabojjogola nti atumira. Era alaba bukyanaayisa mu mumiro nekyataayinza. Esebo. Esebo. Kyemanyi
ensonga zino katwagala tuzijje mu lwali waliwo ebigambo wali bitubadde twogeramu nga tulimu okukuwa olwali n'okugeresaamuuko naye kati twagala tubiri siriyasiyo gwe bwoba otunulamu ennyo olaba otya nsonga ntuufu si ntuufu zandibadde nnungi si nnungi oba nakunyonde nadda nti ensonga zo butuufu nnyo naye mbadde simanyi nti olina n'endowooza bwe zityo kulina okusomoozebwa kw'amaanyi nti bwe weenyuma mu bukulembeze waliwo ne musajja omukulembeze wano omunywevu ku kyetwogerako tekyetaagisanze kumala kubeera mukulembeze wabula kyenyinza okugamba nti kyendi era kyondabyemu era kyekyo kyenkoze nti ondabyemu tooki era njikubye neyaka kati laba awali ekinya obuukewo senga mbadde ondabyemu tooki nga njokedde badde nina tooki naawe noga ntusajja alina tooki naye nga sigitaddeeko kwaka n'ogwa mu kinya eyandibadde ensobi yange naye kati wemba nga tooki ogindabyemu neera nenjiteekako neeyaka naye nga nekino kyoka nkikuweeyo yange ensonga omanyi Uganda lwaki tulemeddwa bakale sina Uganda yeka naye amawanga ga Afirika tulemeddwa okufuna abantu abakugu mu bascientisiki mu batekinologiya n'ebintu ebirala ne mubukulembeze waba nitandika kufuna abantu bapalapalanya ekirungi omusajja Muganda bwe njogera ebigambo ebimu obitegeera ne tutandika kufuna abantu bapalapalanya omanyi lwaki nakozesako omutwe gwange bino bye nazuula nti abantu abamanyi tebawadde bantu batamanyi mukisa kubayigiriza katandikire mawoofiisi enkyukakyuka y'amawoofiisi olw'okuba kyatondebwa nekikkirizibwa kyabangibwawo kuba tekyatondebwa naye kyabangibwawo nekituuka nekikkirizisibwa mu mitima gy'abantu nti obukulembeze mawoofiisi okukyuka zirina kumala kubeera ntalo kitegeeza nti kuba kulwanagana abaddewo ekisipiriyensi ye gy'alina bw'avaawo alina genda nayo nzaddawo mu ofiisi eyo nina kujja nandowooza yange nange oba kitegerekeka abazungu nagendereza nnyo ekintu kino nga bakikola abazungu bakozesa nnyo okuwandiika buli kintu nakirekako omuwandiike bwe nali nnoonyereza lwaki bakikola bwe batyo nti bayamba abagenda okuddawo ku nsonga eyo ye bwagivugako n'agivuga n'abaako wagituusizza ne bwavaawo agenda okuddawo kimwanguyira okumanyawo okutandikira ng'alina n'okuluŋŋamizibwa oba ensonga yange egguka bulungi naye olwokuba nti ffe mubukulembeze twaddira obukulembeze ne tubugjawo ne tuteekayo ebyobufuzi kati bannabyabufuzi bo baliwo nti nze nina kubeerawo life oba life president oba life chairman biki kakati bw'aba abadde chairman ku kyalo nga mutuufu ebyamazima ensonga zitambuza bulungi tatwala mukisa kuyigiriza chairman omupyazze nti bw'oba osalawo bw'oba olambika bw'oba ogombolola ensonga olina okubeera omuntu omwesimbu era okola bwoti ne bwoti ne bwoti kati ono omupya atudde mu ntebe yakozesa ndowooza ye obumanyi bwono bw'avaawo bwonna bugenda President Museveni eggwanga lino okulikulembera ebbanga lyalikulembedde katugeze kubanga kino kyo tekyewalibwa Museveni amala afiira wano njagala kubuulira mazima okimanyi nti Uganda erikalebwerebwe kakudda mu ntalo bwe kati n'amala afiira wano egwa bugwi mu ntaana naye nga yatugamba ekyamutwalayo kyali era kyandibadde nti ebbanga lino President Museveni kijaga nti lyagikulembedde naye ebbanga Uganda lyemukulembedde n'emulera ne famire ye kubanga Uganda ebaleze si bwe kiri yandibadde tekigwana nnyo okuliwa ekirabo ekyo libe nga tekikyasobola kudda mu ntalo nga aliteekeddewo omukululo okusobola otuusa obukulembeze nga si bwa ntalo nze President Museveni nga sinaba kumubanja wadde byonna bigwanira ng'omusajja Semaka omukyala abeera okwambala olugoye olwakakadde aba alubanjavvu
n'abaana okusoma nabo buli kimu kyonna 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 saavisi yonna baba bagibanja gwe sema